amanya Victor Kateba banka zako ya investor kama investor sinze ya yetuma na yabanya Uganda bara ebintu binkola byonna ebyora wano wano wona byonna ne balaba ku qualifyinga okuba investor nechirala bara bandoza mu Uganda nkwate kifunge cho kusata kuba naba koza abanji tuina abakoze 10 meka 10 nya bavubuka atenga tuina abasaja naba chara abali man bat supplying ebintu binu byonna ekitongole kiyitibwa Sawo Uganda SAO. S stands for special. Oli wanjawulo mu mulembe guno ogutulimu. Bwoba oyagala kuba musajja w'amaanyi oba mukyala w'amaanyi, olina okukola ebintu nga byanjawulo omulembe gukwanguyire. Weewaawo. Then S stands for anointing. Anointing kitegeeza omusajja bw'ali malumundi n'ebala obulungi. Bw'alunda ente nizizaala bulungi agamba oyo omusajja aluka omukono gw'okulunda. Aluko omukono gw'okubaza emmere. Waliwo kikuddemu nga bakyogera? Kitegeeza beera ng'asuukulumwa mu ekyo. Ate bano bapasita baffe bw'agoba emizimu n'eva ku bantu ng'a ali anointed. Aliko amafuta g'ekyo. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Luka 4:18. Yesu Kristo bw'ajja mu maaso g'abantu n'ayogera bw'ati agamba omwoyo wa Mukama alukunze kubanga afuseeko amafuta. Anointinze. So basebo n'abanyabo bw'oyegatta ku kitongole kino ekyaffe kya Sawo Uganda. Tuina emirimu musanvu eyitusomesa. Mweyo jamu ebintu bisatu ebyogenda okukola n'osukulumwa mwebyo n'okulukutula mwekyo nawe n'otambulira mu bulamu bweyagaza kyekyo. So ye anointing ogenda kubeera anointed mwekyo kyonaakola nawe otambulira mu bulamu bweyagaza. Then O stands for oil. Gamba oil. Gana amasanyalazi gonna golaba gano gonna golaba mu transformer basamu oil. Anachamanyiko. Amasimu gona kutuogelela ko. Emirongo tibasamu uchi. So buli kintu kyonna kirimu oyiro. Tibasamu oyiro. Tiba chamani. Tichisobola kuba tichisobola kufamamu. So ekitongo cha feko kusume linya. Special anointing oil. Tuachinja mbaibuli mu 2 Kings. Chapter 4. Verse 1 to 7. Haruo mchala umu ya alimu visela nga alimu mabanja. Nga nowe banja najja kutwala abaana kato omukyalo ebya dukira mu maaso ga nabbi Elisha. Elisha n'amugamba ebya mugamba yamugamba ngugenda otunda amafuta atunda ki osasure banja sente zinasigala zikulabirire olubeerera kati nange nkinzijira bwekiti nga buli musajja yenna buli mukyala yenna ayagala kutambulira mu bulamu bweyagaza ayina okuba ayina kyatunda ayina okuba ayina kyatwala mu katale. Weewaawo n'omu lockdown eyo tubaddemu abasajja n'abakyala ababadde nga balina kye batunda tubaakaabya enjala hardware zibadde zikola. Halo? N'amabbaala gabadde gakola mukimanyi gye tuli? So katuka okubayigiriza nga tubateeredeko ekyokukola buli munyauganda yenna abeeko ky'aleeta mu katale afune ku ssente. So kwa kubazimbe chumaita variation center. Yogela? Yeyo. Eti chifo. Bwolime ebintu genda kuyigiriza. Bwobireta mu kifo kino. Tubigattako omutindo. Lutukola mu product season zonna zokola ki? N'endala zonna ziri eri. Bwe tumala mukola mu product season. Ate naffe tuzitwala mu katale. Kitegeeza. Alimye afuna. Nagaseko omutindo nakola ki? Nafuna, natunda nakola ki? Nakolesa nakola ki? Ensi bw'etyo bw'etambula. Ensi bw'etyo bw'ebeera. Gye tuli? So katuzze kubayigiriza biki? Ebyogenda kwenyigiramu? Kutandika n'emyezi ebiri esatu. N'otandika kuyingiza miliyoni bbiri satu nya ttaano kudda waggulu ate ng'okolera awafunda. Sawa Uganda emaze emyaka emituufu. Gamba emituufu. Emiki? Kubanga emirala ebadde nga si mituufu tubadde mu kusoma mu kuyiga ebadde emaze emyaka 16 naye emituufu emaze emeka? So era emirala emyaka eri yonna 12 bizinesi yabadde yakupangirira yabadde yakuyiya nga tugatta tukola tulaba biki byonna netusoma okutuusa bwetufunye ekituufu. Gamba ekituufu. So katwebaza Mukama bizinesi yaffe etambula bulungi tukola sente n'abatusupplying ebintu bakola ki? Bafunamu. Business number one. Tujiita herbs and spices growing. Yogera?
Damu. So herbs and spices growing. Omusajja yenna ayagala kutambula mbulamu bwe yagaza. Olina okutegeera ebintu bisatu. One, olina okutegeera omulembe gulagawa. Ensi elagawa. Ensi egendawa. Alo? Katumamala kutegeera ensi welaga. N'ogisookayo. N'ekusangayo. Olaba ekibayita Mr. Money. Anakitegeere nga mukyogedde. Otegeera ensi weekola ki? N'otegeera weekola ki? Weeraga. Damu. N'otegeera weekola ki? N'ogisookayo. N'ekusangayo. N'olaba ki? Gamba mani. So kati ensi wonna weeraga egenda mu kudiringira mu bintu ebayita organic. Anakitegeera. Bategede muzulu ebintu byonna ebitukolesa ebirimu chemicals. Bwe tumala okubikolesa, naayita emyezi mukaaga ku musanvu, osanga nga buli kanisa yonna weeri erimu omulwadde wa ulcers. Buli kereziya yonna weeri erimu omusajja akaba amaanyi g'ekisajja. Buli muzikiti gwonna wuguli harimu omusajja ng'omugongo gumuluma, amagulu gamuluma, pressure sugar ulcers. Bituufu? Buli kyalo kyonna kiriko omulwadde. Alo? Bobango manyungu oru wano. Ngoru mkwande wa alsaz wanuko mkono. Haa. Nchinyo gira kumchilaba. Dwachi enakuzi ni ndwade zeyo ngede nyo. Ndwade zeyo ngede nyo. Kubanga tukole sevi intu. Nga tutumanyi babu kola muchi. Bibera babu kola nilibive ya weu. Halo? Katisawa Uganda kwe kufayo. Nduga mangu chiso woka. Nutukola majana matufu. Nutukola vinzale vitufu. Nutukola soda mutufu. Nga nomu tukwa kumuza soda wonywa bamukola muchi. Nga usubila kujechi nchiba mukola munu uchibaraga. Bawe. Sisa za simu zinu. Za kulewa nga maso garufunzi. Gama rosemary. Some herbs and spices tuine soka na kodala bajita rosemary. Gama rosemary. Yoyo unkwade wa mwita batia. Mamekangu wa manjiro zimeo. Mweko mwini ngaro zamani. Yoyo bari mkugaba. Lo zimeo mlabia. Kola voto unyeko. Products ni zona zona bagama zina bakumeza. 70% echirimu ingredient esoka na kodala batia batia. Rosemary ayamba chi. Rosemary akola chi. One. Azibukule miswa. Aziza omuntu okwelabira labira. Bana abade bayina abana abasemba abantu belabira labira. Rosemary azibukule obwongo. Mu mulembe gwa Yesu Kristo olunaku lwa muzaala bwe bati. Abasajja abagezigezi abaki? Bamutonere kirungu ekyo kibeta sweet smelling ken ye rosemary. Erinnya Rosemaria, rosemary, mama wa Yesu, lyatandika olunaku olwo. Yesu bwe yakozesa rosemary ku myaka 12 yali ategeera ng'omuntu omukulu. Erinnya rosemary litandikira wa? Naye twafuna obuzibu ng'eddiini bwe zajja mu Uganda ne bakweka rosemary. Abazungu bwe bategeera ng'omusajja bw'akozesa rosemary. Amale emyaka musanvu nga tazzeemu kulwala. Ate be bakola eddagala. Rosemary bamuguza mu Uganda. Mu Africa ne batandika okumulwanyisa. Gamba rosemary. Bw'osimba rosemary mugenda kumulaba aweru. Amale emyezi 5-8. N'osala olusala olusooka. Olukola ki? Awo n'otandika okusala buli mwaka emirundi emeka? Rosemary wangala emyaka 7 kudda waggulu. Kitegeeza katika rosemary kamu. Osalawo buli mwaka emirundi 3 kumala emyaka 7. Alimye endimiro yenkana nga bw'olaba eno rumu lye tuyigirizaako. Nga buli muntu yenna ng'omanyi olina ettaka eryenkana nga wano. Olulaba? Olina okuba oyingiza miliyoni 3 buli mwezi. Rosemary bw'omulima wano, okutandikira wano okudda eri n'omalayo, buli mwezi osobola kufuna akakadde ka ssente. Halo? Kati tugenda kuyigiza ate kino ekyalalo ssaako ki? Rosemary tumukolamu oil, tumukolamu perfume, tumukolamu air freshener. Buli lunaku
Kweta agatani mukaga za lozi mero, okutani kanomwezi gomukaga. Buriru naku, okuimiza wakatalika products zafi. Tani mukaga za lozi mero, kilo ya lozi mero mbisi, tujugure niso yukumi meka? Enkali ya niso omutwaro, nengo ojani sebulungi, tugenda kubayigiza ojani kutya, ojirabiri lotya. Ate lozi mero agenda kulinya nebei, atuke kumitwaro, esatu ena etano. Kireji? Tukora muka oilo kanu yefuse bordo wafe. Nga oilo onu. Omulaba. Muda chika bil satu aja kwenka nyanya. Nyaga lotu nurono wazizena inga inemi na mkaru. Nga inenka nyanya. Tukena kumusiga ka oilo muda chika meka. Naba naba chara ba inencha cha mungalo. Agenda kuata kutata wama na linga muisa kwe chwa wwe changwe. Omukwano kuna kutandikira mungalo. Engalo zo omukazi zino kubazuwele zilingeza bebi. Yo kwa tekutu wabe. Katingena kubajanja vila buwelele amakaga mwigatiliere. Haru abasanja baku wama tafari, abaku watangu binombe, baku watangu mwanyu. Osange nga lozo onabwezi. Hakuata kumama wabano omukwano, omukumbe omukwano alimu kutila dala. Haba kazi bagumina vinyinji banani. Katika mbajanja ve, katona maicha alu kwa radia. Ntani kide kuhonu. Buwelele. Azizo mtu okumere chichi? Okaude ka oila ko? Rosemero, gamba rosemero. Tukola mchibaita air freshener. Yogero zoom. Tukola mperfume, gamba perfume. Rosemero utukuwade. Tukola mchibaita essential oil. Yogera? Yogera? Kana akantu kola baka nukoka, tukagule mitwaro kumi. Bana abazira, aba asima, aba sinyiga, wenu COVID bichivyo na, oni yewote kamu maski, yewote kamu ngalo. Akantu kanuko mkamukoka katabula pipa bili za perfume. Bwoni marozi mero yenka na wetu nojamu echidomo orechi, echidomo achamu tuchugula milioni zimukaga. Kana akanto mwana bwa kanusa ku machanga agenda kusoma amara woro nakurwona ngo obwongo bwesara busazi ebisomeso munebe gwachuka genda ku gugu genda kunetuona samwe kigambo rosemary essential oil benefits eyo bamwe oyesize ati ono genda ngena kuyamba etondo lya mutwaro leka kuchanja bere bwerere bagenda kusamunga ronuse ko oshitagere kayingire mwongo. Ogenda kumala emyaka mukaga nga tozeemu kwerabira esimu, nga tozeemu kwerabira, obadde oyerabira ki? Alo n'abasajja yingira mu kisenge, mama abaana agenze kunaaba okoma n'asanga wayerabidde nga olimu kufuta. Bajanjabe. Oteeka mu ngala katondo katono nnyo. Kwatagano. Noko, ogenda kuteeka ku masiki n'esoko kwatagano. Bw'omala okusika bw'otyo, n'oyesama n'oba nga tokorodde, nga tokoze ki? Ogenda kutambula mpulamporo gendola bo musawo akuchikebele. Ogenda kwanga eiza oine kizibu kuchiwanga cho, obo oine kizibu kumabugwe, obo oine kizibu kubwongo. Ekizibu chanta manaba nya Uganda gama ngorabi. Omunya Uganda omulage ekintu kyokoledde wanu n'akigaana, n'agule ky'omuyinda tamanyina wakikoledde na wava, n'omulago tukinuza kikoze nkikoledde wa? Ekyo n'akyewala, n'osanga tenga asena amanyo n'eddagala lyakolesa tamanyi barukuze mu ki. Kwa umunya Uganda no na kusobira. Tuina etuwa ita lemon balm. Gama lemon balm. Yogera. Ogo kubiri. Lemon balm tumukora mwe dagara. Eliso kena kore ya pressure. Gama pressure. Dagara ya shukari. Atemu lemon balm. Bakura mu air freshener agoba ensiri. Agoba chi. Buri musanja yene ya ze wanu. Gama na ze. Ogenda kutwala omuti gwa rosemary gusimbe mu luggya lwo. Gugobe ebiyenje ebiva mu toyireti. Gugobe ensira awaka. Gugobe eswera awaka. Guleeta akawoowo akagoba eswera wa? Nga omuti ogwo olina okugusimba kumpi n'eddirisa. Ng'ekiro bawangu yeebase akabonu kawuuba kali ka perfume ka rosemary kayingira wa? Ogenda kulaba ng'omutwe gukola. Gamba lo. Alamu na agami ngumtoka ngetukula bunji nipawakana. Nkula products makumi yaga.
bintu byonna byola bambikola nkola emitayimbwa nkola amabaati nkola plastic chairs kulw'ebintu bino ebinkolesa nkola mattress omuntu arwa nkola products 10 mwaga nga tezifaanagana kulwa bino ebinkuwa byebinkolesa lemon balm gamba lemon balm omusimba amala emyezi emeka n'otandika okusala n'oleeta kiro embisi ya 15 kiro enkalu ya 1,000 tuyina ekibayita mint ekika kinu obakola mu sweet pepsi ani n'ekibakola mu korogeti so nasawo uganda tubaye tuyina eddagala lyamannyo obayita mouthwash kati tuli mu kukola ebayita habo owokuteeka ku brush n'okolaki naye omuddo ogubadde nga tugunaba kuwera kati omuddo gweguno ogubakolamu eddagala lyonna lyamannyo lyomanyi okola bwoto n'ogurura omuddo gwa ddala sogola eddagala lyamannyo ne sweet pepsi ebagita mint naye ayina ebika mint ayina ebika ebera mint kubanga ni mi abasomedde waligenda kubabuuza ebitabo n'otusi bali abawala abato omukadde alimu kuwandiika abawala bakute kutama ngu balinze kusako sitiika n'olaba ensi bwetambula n'ekusobera gamba aleluya tuyina obayita lavenda gamba lavenda mugenda kwogera oluzungu gamba lavenda ebintu bino bye baali balina okubasomesa mu p6 mu p7 naye ne babasomesa ali nani napoleon ani omulala bagulanti bastanwe ba spiki who discovered the source of the Nile baali balina okubayigiriza guno omuddo gwe gubakola mu sweet pepsi guno omuddo gwe gubakola mu kotamu guno omuddo gwe gubakola mu chloroquine guno omuddo baali balina okukusomesa ebintu ebyo tugenze ku mita eri mint then lavenda eri lavend lavenda lavenda gw'omuddo gubakolamu eddagala lyabagu b'ensimbo naffe tulirina gw'omuddo gubakolamu eddagala ly'abasajja abagu b'eddalu obutabika bw'oba ng'olina abaana bano bazingamu abaka omutwe guli bweguti bweguti ogutegede kati gw'eddagala bagenda kulukuwa tulirina eyo lavenda bw'oba ng'olina abaana nobeera nga beebase ni baloota batomera ebisenge biki ate lavenda naye akola ekyo ate mu lavenda bakola mu air freshener ne perfume onu yesu trodola akulanga kartus gulinga omuntu gwaki naye ate sitrodola ye bakola mu preservatives preservatives ezibateeka mu soda ezibateeka mu bintu bino ebyononeka ne biwangaala emyezi bakolesa essential oil wa sitrodola essential oil wa sitrodola yatta n'ebyenje yewuba kuba ne mayiti mayiti nemala emyaka 7 ng'ekyali tenaba kuvunda mukitegede so kati tukuyigiriza ogwo omuti bw'omala ogusimba omuti gumu gwokka buli mwaka gukwa 5,000 omuto tugenda kuyigiriza oyiro omukamuulamu otya ogulabirira otya so kati olina okusimba emiti ng'esatu oba n'etaano ate gwali ku 1,000 kati twagusaza ebbeeyi gwa 12 zokka gamba gwa 12 kubanga soda tansi kutambula nnyo soka twetaaga preservatives ezo ezituteeka mu soda mukitegede soka twetaaga omusajja genda kutwala emitingo 3-5 genda ogusimbe mu lujja ogulabirira awaka ate bakola mu oyiro wa massage bakola muki bakola mu ne aftershave gamba aftershave mumpubireko nga naye abazzi wano so omuti weguli gweguno buli omu agendagenda n'omuti guno gusimbe mu lujja bwe gumala okutuuka wano gusaleko kano akati akalimi okitegede gugenda kubeera omu lujja ng'ekimuli naye ate nga sente ne mbadde musaawa compound omuddo nomugenda gusuula kati osimbamu emiti yo ng'ebiri esatu n'oba nga buli mwezi ng'oleeta amakoola namwe tugenda kubayigiriza okamuula otya oyiro lita emu ya oyiro ya sitrodola tugigula 800,000 lita emu yokka okumukamura kyangu bameka nga bafumba ko wala jedda kati gw'olumu kirasi ngenda kubukuyigiriza mudakiika emu tuyina ekibayita konfure gamba konfure guno omuddo mwenna oba oyagala toyagala ogenda gulima lwampaka
Ngamba rwampaka. Ebyawo nbyampaka nkugambi ugenda kubirango amukulimisa rwampaka nzi. Oyo yenna genda kurunda ente. Ogenda kurunda enkoko. Ogenda kurunda obumyu. Ogwo omuddo ogenda gusimba mu kyalo wammwe. Gukulira weeks meka. Buli weeks bino ogenda gusala oguteeke mu kyagi. Mu kyagi. Ekitala bakita batya Brunei. Buli nnaku meka. Buli weeks bino oteekamu. Kati omusana bwe gwaka nnyo. Omuddo nugukala. Ate otandika kujja muguli n'owa obumyu bwo. Mukitegede? Bosimba ekemu ey'omuddo ogwo. Ekemu erabirira obumyu 10 buli mwezi n'ente 2 ez'amata. Ekemu ebeekwa wakati wa 3 million ku 6 buli mwezi ng'olina omuddo ogwo gwokka. Tugenda kweta n'omuddo omulala gwa bikanga 4 mande abagwetaaze tugenda kugobawa. Abo tugenda kwa ente z'amata nga buli lunaku ente ekwaluta 20 ameka ate ng'olundira wafunda ng'ogulima wafunda. Osoba n'oguluma mu nyumba. Halo. Ngenda kubayigiriza omuddo bagulima mu nyumba. Mungubire kwambala abanze. Gamba wuu. Gamba strodola. Gamba konfle. Gamba nutmeg. Gamba cloves. Gamba iric. Gamba iric. Yogera? Enwaita nutmeg, gama nutmeg. Kire mu ya nutmeg tujukule mitwaro mukaga. Kinyuobwa tugenda kukireta mu kisimbe. Bumara kukisimba onoga nokaza nosekula noleta powder. Chechire chibaita kokomanga. Bine bikere de batunda kukubo abasajja bali ba yeye. Onu soya yo sora mwina mu manyu yo mu ina abakiga. Onu black seed muzumanyi. Soma waro chao. Mulondo gama mulondo. Tugula n'omulondo gamba omulondo. Omulondo guyamba ki? Yeah? Kasoda kanitukakola mulondo. Piwa mulondo gamba piwa mulondo. Nywa kola be. Asko ako kanukalala. Kasoda kanu tukakola mulondo. Omulondo guzibu kulemiswa. Omuchara ayonsa nga tayina mabeere. Omwana abayina ebuka mu lubuto. Halo? Abasajja babeera nnyo ku kompyuta abatambula nnyo abakola emirimu ng'eyeetaagamu amaanyi balina kukolesa omuki olina okunywa kasoda kano buli lunaku ndabaki amaanyi weebutambala yakanyweredde walaawe wuuyo akeesazi tubadde ku herbs and spices tugeze ku rabbit keeping ngamba rabbit keeping yogera ogwokubiri luumu eneeyaffe bameka ng'okimanyi luumu eneeyaffe ebera futu meka kumeka. Oteka mwabu nyumba mnubutani. Umeka? Umeka? Gamba aleluya. Soko la katonda we alinga atonde nsenu. Obugaga gona ya abuteka mchintu chino. Kazara kumacha akaume zikabena nurubutu wakana. Kazara obwana mnana mwenda kumi wakana. Kakure nyeze na wakana. Kali omuddo gwa bulijjo nga toguze emmere ana wakana. Mukkirizanagana nange? Yes. Omusajja ayina ruumu emu n'otandika n'akanyumba bwe katika kumala. Bw'oba nga toyina ssente totandika na ssente. Tandika mpola n'akanyumba k'ettaka. Togula buno butimba. Gula obuti buno bukuba ng'akuba akatandaalo. Ng'akuba kati? Wano oteekawo ekiveera kya bulaaka. Ntegezo yo ng'olina kaputu wa 300 otandika. Bw'oli agala otandike n'essente nyingi tolitandika. And business yonna yoraba yonna yonna natandika n'emitwalo eki? Neka terumbu 15. Tulimu kuzimba petrol station. Tulimu kuzimba akatale. Tulimu kuzimba ki? N'emitwalo emeka? Naye buli lw'otandika n'otegeera w'olaga ng'omuntu ow'omunda atunula w'olaga no bw'otandika n'ensu n'otandika n'okutu kwakamyu kwokka okutu n'osooka n'ogenda n'okulya oba otandise n'otegeera okutu kwakamyu kuwooma gamba kuwooma mukalaba akamyu katunuze wali mukamera akalabe bulungi so basaba n'abanywa mwenna abatulaba ku Salt TV tuyigiriza abasajja n'abakyala okulima n'okulunda okw'omulembe guno
Buruna kuruwa mande sawa satu, tubera chengera budo. Chengera budo, nga tuigiliza wa saja, otandu kote ya mpola, notambura mbulamu kwenye gaza. Tutate kone fan, oyoye na, oyagala kulima herbs and spices, oyagala kulundobu mnyu, oyina business oyagala kutandika kwa. Oyeta kakapto ya wakade bubiri kubusatu, sente weziri. Jangoro na kuruwa mande, osome, oyige, tukufandi inge, otambure mbulamu kwenye gaza. Bwebango wavu bukuruma, bulope kusawo Uganda. Tupagalizo wanguzi, mga mutu raba, mga mutu furuinga.